Gasobodde okusenvula mu kulwanyisa obuli bw'enguzi gazze gateekesera mu kuteekawo amateeka agaleeta ebibonerezo ebikakali eri abalyake kono okuteekawo amateeka agateekawo obukuumi eri abantu abalina obujulizi ku Balyake. Olusirika lw'ab'oludda oluvuganya gavumenti olw'ennaku ebbiri oluyindira mu Kampala lutandise na kuba birayiro bya baminisita baabwe abagenda okuweereza ne Joe Ssenyonyi mu bbanga ery'emyaka ebiri n'ekitundu. Solemnly affirm swear in the name of the Almighty God. Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti Joe Ssenyonyi asoose na kwekokkola bikola bya buli bwanguzi yebyagamba nti byeyongedde nnyo mu ggwanga ebiviiriddeko okufiiriza eggwanga obutitimbe bw'ensimbi obuweereza ne bulema okutuuka eri abantu. Ssente z'omuwoomusolo zikozesa bulungi era abazibba bazibbirawa bazibba batya? Ssenyonyi asinzidde wano n'awa gavumenti nsalesale ow'okulowooza ku ky'okuteekawo etteeka erinaawo obukuumi obw'amaanyi eri abantu ababa balina okw'obujulizi ku Balyake abazze bafiiriza eggwanga lino. Uganda ya ratifying United Nations Convention Against Corruption kya UN kakati eno wansi ne tujja ne tuteekawo Whistleblowers Protection Act nira tunateekawo regulations ne mechanisms okulaba nti eteekebwa ddala mu nkola. Obuzibu obuli ate witness protection bill yo tenakolebwako. Kakati ba witnesses abaali badde bawa obujulizi ku bali b'enguzi, ku babbi, ku Balyake tebali protected kati abantu abatya. Ono agamba nti awatali kuteekawo tteeka erinyweza obukuumi eri abantu abalina okuwa obujulizi ku Balyake, omuze gw'Obulyake gwa kufuuka nnamulanda era ensonga z'etteeka lino emu ku ebyo bagenda okusoosowaza. Kubanga abantu ababba ssente bamanyi kakati omuntu ono bw'aba talina ngeri gyali protected agamba owaaki kansigaza obulamu nina ne famire ento sijja bigenda mu nnyo kakati bali ababbye ssente ne basigala nga bataayaaya. Kamisona wa Paalamenti ow'ekitiibwa Mathasi Mpuuga Nsamba avumiridde engeri gavumenti gyezze yeewolamu era n'engeri gy'ekozesaamu ensimbi ezibeera zeewoleddwa. Ng'ono ategeezezza nti ezimu ku nsimbi ekisinga okwennyamiza ziteekebwa ku mutakasize ennyo bw'atyo n'asaba obuludda oluvuganya okwongera okutuuza akazito ku gavumenti. Of value for money. Over the span of the year, we can only do full accountability. But nobody follows value for money. Yaweerezzaako mu kifo kyakulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti Winikiza yakubirizza ab'oludda oluvuganya n'okusingira ddala abatuula ku bukiiko obulondoola ku nsaasaanya y'ensimbi y'omu w'omusolo obuteeko muma mu kunoonyereza kwabwe eri abeezibika ensimbi y'omu w'omusolo. So if all of us in this country denounce corruption guided by our leaders. Baminisita abamu ab'oludda oluvuganya baweze okufaafagana n'Abalyake mu kisanja kyabwe eky'emyaka ebiri n'ekitundu kye batandise mu butongole olwaleero. So twetaaga tubeerewo n'enteekateeka nti emisango gyonna gyonna egirimu obuli bw'enguzi abajulizi ababa bagenda okuwa obujulizi beetaaga either bateekebweko obukuumi obw'enjawulo. Tugenda kukola ogwaffe ogw'okuggyayo obubbi bwonna. Okulaba nti gavumenti tugiteeka ku nninga owatali kwekwasa nsonga yonna kubanga amalwaliro teri ddagala lwankusi. Bula tugenza okutuuka olunaku lwaleero nga gavumenti eyina ekitongole ekyateekebwa okulwanyisa obuli bw'enguzi ekyakaliisoliiso nga ne gye buvuddeko omukulembeze eggwanga yateekawo akakiiko akalwanyisa obuli bw'enguzi akasinzira maka g'obwa pulezidenti naye obuli bw'enguzi bukyali baana baliwo mu ggwanga. Joseph Serwoza, BBS Terefayina, Ageesigika.